Nkwaniriza nnyo ku mukoto gwaffe guno ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe omutesitesi ate era omwanjuzi wa pulogulaamu eno nze Kabanda Musoke ow'ennakifuma akutokeerabira olunaku olwaleero nsaba nkutuuseeko amannya g'ebintu ate era n'amakulu gaabyo tutandise bwe tuti. Akabaata bye biba ebiddugavu ennyo ebibeera ku nkima naddala mu maaso. Akabaata era kitegeeza ebiwugiro ebiddugavu ennyo ebyeyolekera ku mubiri oluvannyuma lw'okulwala kabootongo. So nga ate era akabaata kitegeeza ekko eringi ennyo ku mubiri bye bitegeeza akabaata. Akabaate nno guba omutawaana ogw'amaanyi kye kitegeeza akabaate. Akabaatiro kitegeeza obuzibu obw'amaanyi ennyo oba amazzi agookye ennyo ke kabaatiro. Akababba ebeera mbeera ey'okwekaniikirira n'okwegeziwaza kye kiyitibwa akababba. Akababi ebeera mbeera yakumyukirira kwa kintu naddala emimwa giyitibwa, waliwo emimwa emimyufu giyitibwa egy'akababi, oba embeera y'emmere etannajja oba etayidde bulungi kye kiyitibwa akababi. Akabaga gubeera omukolo ogutegekebwa okuyozaayoza omuntu olw'ekyo ky'aba afunye oba kyatuuseeko kye kiyitibwa nno akabaga. Akabakiro guba muze okubakira omuntu ng'abadde akyayogera kye kiyitibwa akabakiro. Akabakko kaba kagumba akabeera wansi w'eriiso oluusi kakukunala ku ngulu wansi w'eriiso awo, ako ke kayitibwa akabakko. Akabalaga kiba kika kya mmese ebeera mu nsiko era erina obwoya obulimu obukuubo. So nga ate ekigambo ekyo oluusi kitegeeza okuwunya ku mubiri oba olusu oluwunya ku mubiri luyitibwa akabalaga. Akabalangulo ekintu kyonna ekigumu omuntu ky'asobola okukasukira omuntu ne kimulumya kiyitibwa akabalangulo, oba ekintu kyonna ekiyinza okumansuka ku kintu ne kirumya omuntu kiyitibwa akabalangulo. Akabalira kika kya muti omugumu ogubeera n'ebikoola ebisiiwuukirivu, tegugejja nnyo era bagutemako n'eddagala ate era nga batera n'okugubajjamu ebintu, guyitibwa akabalira. Akabanika embeera y'ekintu nga olubuto oba ekifuba okuba nga kyereeze oba kikukunadde, kiyinza okuva ku nkula oba obulwadde, embeera eyo eyitibwa akabanika. Akabanzi nno liba ddalu. Akabanzi liba ddalu. Akabasa mu ngeri endala oyinza okukayita akabaate. Akabbalibbali ebeera nneeyisa ey'ekiralulalu ate ng'omuntu alinga atategeerekeka bulungi, eyitibwa akabbalibbali. Akabbiro ekintu ekitwalibwa okuba nga kizira abantu ab'ekika ekimu nga kyongerezebwa ku muziro gwabwe, okugeza akabbiro k'abekkobe ye kaama. Akabbo kaba akatundu k'omuya akawaggulu era bwe guba gutegebwa akatundu kaakwo kasigala waggulu oba kasigala ku ngulu ke kayitibwa akabbo. Akabbula akasolo akagwa mu luse lw'embwa kaba katonotono era kalya n'enkoko kayitibwa akabbula. Akabebenu akatundu k'ekintu akali ku nkomerero yaakyo, okugeza osobola okugamba omuntu nti owange otudde ku kabebenu toogwe, ako ke kayitibwa akabebenu. Oba akanywa akabeera mu nnyama ng'omuntu bw'akalya kabwatuukirira era nga kasangibwa amagumba wegeegattira ke kayitibwa akabebenu. Akabega ako akakozesebwa mu kubega emmere naddala akazingibwa mu kawuuwo ke kayitibwa akabega. Akabega kuba kweyimirira. Katugambe nti olina omuntu gwe ayagala okwewola ssente n'ogenda n'omweyimirira, ekyo kye kiyitibwa okumuteerayo akabega. Akabendobendo
olugendo oluwanvuko era nga lusobola okukooya omuntu oba entambula eyeeyolekeramu okubendabenda. Katugambe ng'omuntu atambula yeeweteeredde akunaamiriza, omuntu oyo tugamba nti atambula abendabenda oba ako ke bayita akabendobendo. Akabengo obulumi obw'omu lubuto, omuntu bw'awulira ng'alinga alina akayinja akamusimba mu kabutobuto ke kayitibwa akabengo. Akabenje kyekigwo mu ngeri ey'ekibwatukira nga si kigenderere era nga kitera okubaamu okufa, okulumizibwa oba okwonooneka kw'ebintu. Oba akabenje kisobola okuba nga kitegeeza ekintu ekyo eky'omutawaana. Mwebale kuwuliriza ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe omutesitesi era omwanjizwa programu eno. Nsigadde nze Kabanda Musoke ow'ennakifuma akutokeerabira anti munnange embuzi tebankadde okuggyako yaginyumya nga yagikaddiyiza. Nsaba liiso ddene nga bannamugereka asigale ng'abankumira nateera okutuusa ku mulundi ogunaddako. Mweraba.